kakati nkuletedde wali akatambi muganda wange aka Alien Skin wali wabadde agenda ku mukolo. Gange ebadde y'amaanyi nnyo wali nga emuwerekeddeko muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Kakati awo nga bw'olaba awo babadde basimbula wali okuva ku Fangoni Forest. Era bwe batyo ne boolekera wali ku mukolo muganda wange omulundi gwe ogusoose ogwa Alien Skin okulaba nga performingira ku mukolo guno muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Abaana basakasi wali omubimba kosa ne bali bagange be nga bali wali ate erudda ate nga kitambulira ddala bulungi nnyo ddala. Ngenda sooka nkulekera akatambi kano ate male nkomewo. Abana